tuba tusome tutuuse ku ssula esemberayo ddala ey'ekitabo kino. Amaka ga Bawansolo ekyakyusibwa okuteekebwa mu lulimi Oluganda lwe tutegeera obulungi ng'akikyusa ye Kulanima Kalinda okukijja mu kiri ekiyitibwa Animal Farm ekyawandiikibwa George Orwell. Katulabe bigenda kuggwa bitya eby'essula eno efundikira. Emyaka gyeyongera okwetoloola, abakaddiwa ne bakaddiwa, abafa ne bafa. Miliyeri, Bwambale, Jesse, Pinto abo bonna baali baafuuka ddembu yagezikaza engoye, ne Jones naye bw'atyo. Abo bonna basinoboolo babbokisa wali tewakyali abajjukira. Kirova yali ayembadde n'amaaso ge bambi nga babula na kumukululira ku kiriba. Mpozzi Benya ye yekka yali takyuse nnyo, naye Bawansolo abaali bazaaliddwa nga bakubanga misu, naye nga si bangi kuba baali bakyajjukira ebyokwefuga kubanga bajjajja baabwe babanyumizanga binyumize nga basitamye ku kyoto. Ennimiro yali etandise okubasasulira ddala, baali bajongeddeko emisiri ebiri miramba gye baali baguze ku ppiri, n'ekyuma kyali kyaggwa era nga kyatandika dde okukola newankubadde nga kyali tekikola masannyalaze, naye kyali kisseŋŋano omuwemba ne kasooli. Era baali bazimba ate ekyuma ekyokubiri, ekyo nno kyekyali ekyokukola amasannyalaze. Naye nga Napoleon yababuulirirawo nti obulamu obw'okwejalabya bu masannyalaze si kyekikulu. Essanyu lya Wansolo yenna waafa yenkana kukozesa maanyi ge. Yadde ennimiro yali ebasasula bulungi, naye era Bawansolo baali beeryankuta, mpozi okuggyako bawambizi ne bawambwa. Ate nno mwana wange bawambizi ne bawambwa baali bafuuse lulindi. Sikwire yalabanga Bawansolo baagala okunyoola ensingo, n'alyoka abagamba nti naye mmwe temulaba bwe muli bannamukisa okuba ne bawambizi bano bonna ababakolera enteekateeka ennungi ziti. Bawambizi ebiseera byabwe babimala mu mafayiro mu kusoma alipoota. Manyi bino mmwe temubitegeera era sibanenya. Bo basajja batu Bawansolo abalala baalinga bwe baali edda, baasiibanga njala, baagwanga awo magala nga jja, amazzi ag'okunywa nga bagasanga mu bidiba, nga bakola okuva enkya okutuusa eggulo. Abamu ku bakulu ku bo ate oluusi bagendanga ne bajulirira Jones, era ye Benya eyali abasinga okujjukira ebintu obulungi yabagambanga nti bannange ebintu bwe byali bwe biri era bwe biriba emirembe n'emirembe tewali kikyuka era tewali kyakyuka. Mbwera eryo lyamulabikira nga lyetteeka ekkulu mu nsi omwo nti bwe byali bwe biri era bwe biribeera, wabula nga bakola n'omwoyo gumu. Amaka gaabwe ge gokka mu nsi y'ebulondoganyi yonna agaali gaddukanyizibwa Bawansolo, era bageenyumirizangamu nnyo, anti naawe olugero lw'Ekiganda olumanyi nti olundanga entono nga zannyo. Era buli lwe baalabanga bendera yaabwe nga yeewuuba oba okuwulira ng'omuzinga guvuga, essanyu ne lijula okubaabya. Awo nno we baatandikira n'okwejjukanya ku ntandika y'amaka gaabwe, era ne baddamu n'essuubi nti bwe kataligirya era luliba lumu ekiroto kya jjajja waabwe Meeja ne kituukirira. Munnange baamugamba dda nti asuubira akira aloota, era bwe baabugaananga essanyu bwe batyo nga batandika okumuumuunya oluyimba lwabwe luli olw'edda. Omanyi baali baalubagaana okuluyimba, kale baalumuumuunyiza ng'omukimugunyu. Ekyasinganga okubaleeta essanyu kwe kumanya nti bo tebaali nga Bawansolo bali abalala abakyafugibwa. Mu maka gaabwe gano tewaaliwo Wansolo afuga munne. Olwali olwo Sikwira ng'alagira Bawandiga kumuwerekerako. Bakazi battu Bawandiga ate baalina obugaaniro wa eyo nno gye baamuwerekera baazingirayo ddala wiiki nnamba.
ye Sikwira yabalekangayo buli kawungeezi n'akomawo eka. Bawansolo abalala bwe baamubuuzanga gy'alese Bawandiga ko ye nti balina akayimba akapya ke bayiga. Baali bulungi era temubafaako. Wiiki ng'eweddeko Bawandiga baakomawo, naye akawungeezi ako ekitalo munnange ekitalabwangako ne kigwa mu maka g'abooluganda bano. Kirova ye yasooka okukiraba n'akolola nnyo ng'alinga atemya ku banne. Bawansolo bwe bakebuka ne balaba ejjano. Sikwira yali yeekongoloboze ssebo ng'atambuza amagulu abiri ag'emabega ng'omuntu. Weewaawo yali atagalamu, naye maama nnyabo nga si ye Sikwira oli banne gwe baali bamanyi. Yagira nga n'ayimiriramu bw'ati n'ayuugayuuga n'atengetera n'alyoka akumba olukumba nga n'owa amagulu abiri tajja. Bawansolo baali bakyalozooleredde nnyini nti balaba Sikwira, bagenda okulaba ng'ekkubo lifumbukudde eggana ly'abawambizi bonna. Bawambizi abanene, abatono, abakulu, abato, nkugambye wamma bawambizi bonna baavaayo nga bakumba ku magulu abiri, abamu nga batambula babeteggera era nga bakumba bawenyeramu, naye okutwalira awamu nga gy'obeera nti baazaalibwa batambuza amagulu abiri. Nga bonna bayiseewo, bawambwa ne bajja nga baboggola nnyo n'okuvuuma. Kyokka bo nga batambulanga bulijjo. Bawansolo babo bakyewuunya gye baakuba amaaso nga ku kabwejungira yennyini Napoleon yajja agooma ng'akumbisa ssimbo eno nga bw'awuuba emboobo gye yali akutte mu mukono gwe ogwa ddyo. Bwe yatuuka awaali basajja be n'ayimiriramu n'abasuuliza eriiso. Bawansolo bonna baali basirise becce. Olukoloddoli lw'olunyiriri lw'abawambizi lwali lukwata eno ne gye nnava, bonna nga batambula ng'abantu. Nga wayiseewo ekiseera kinene ddala, Bawansolo ne beevaamu, yadde tekyali kya bulijjo babuuze. Naye baba bagenda okwekamwanako, Bawandiga ne bebejjagala oluyimba lwabwe olupya. Magulu abiri tasingwa magulu ana, magulu abiri tasingwa magulu ana. Ne luyimba olupya lwe baali bayize nti magulu abiri tasingwa magulu ana. Si bwe baakolubiza ddala oluyimba okumala akaseera, ye baagenda okulumala nga bawambizi ogamba bali awo nga beddiddeyo dda mu nju yaabwe. Ate olwo nga Bawansolo bandiyombye nabbanga. Kirova kye yakola kwe kuyita Benya ne bagenda beetegereza ddala etteeka kye lyali ligamba mu buwandiike, kubanga ye yalinga ajjukira nti okuva mu ntandikwa y'okwefuga kwabwe Bawansolo baali balifuulidde ddala tteeka okukyayira ddala ekintu kyonna ekitambuza amagulu abiri. Naye oba yali awuusebuusi. Kale bwe baatuuka ku lubaawo okwali amateeka, Kirova n'agamba munne nti bannange simanyi sikyalabira ddala. Weewo ne mu buvubuka ebyokusoma byambuukanga, naye nga nninga alaba nti ebintu ebiri ku lubaawo birala. Ge mateeka agaffe agedda, nsomeramu mwana wange. Benya yagenda okusoma nga mu kifo ky'amateeka 7 waliwo limu ate nga ppya. Lyali ligamba nti Bawansolo bonna benkana, naye obusajja busiŋŋana. Lyetteeka eryali lisigaddewo erimu bwe liti. Ye ng'ate bamaze okulaba etteeka eryo baali bakyalinayo ki ekirala. Enkeera baagenda okulaba nga bawambizi bonna bakutte embooko bazze okukozesa Bawansolo bannaabwe, era tebaakoma awo. Bawansolo baagenda okuwulira nti bawambizi beegulidde leediyo
beeyingiriza n'amasimu. Mbu baali balagiriza n'empapula z'amawulire basomengako buli nkya. Tebaakomaawo ne bajjayo n'engoye zonna ezaali eza Jones ne batandika okuzambala. Napoleon yeenaanikanga mu kkooti ya Jones enzirugavu kagongolo, n'ateekako sseruwale n'enkampa n'engatto. Ate omu ku bakazi be bakabiite be ne yeeyiwako boarding eyali eya mugole waabwe. Leero nno ne gubula asala. Olwali olwo Bawansolo baba bali eyo mu nnimiro bagenda okulaba nga balaba abaana b'abantu balambula ennimiro yaabwe n'amaka gaabwe gonna. Bawansolo ne beeraliikirira nnyo. Ekiro ekyo era mu nnyumba y'abawambizi baasula baligita, boogerera waggulu era nga baseka. Bawansolo baalwa ddaaki ne bagamba nti katulingizeeyokko tulabe. Bye baalaba mukama wange nga tebitendeka. Baalaba emmeeza empanvu eruddawo emmeeza eyali etuddeko embizzi 6. Baalaba emmeeza empanvu eruddawo emmeeza yali etuddeyo embizzi 6 n'oludda olulala ng'etuddeyo abaana b'abantu 6. Kabwetungira Napoleon nga ye yatudde ku gwe wandiyise omutwe gw'emmeeza. Bawambizi n'abaana b'abantu baali banywa ku mpaawo y'emu, ng'omu bw'agimala n'agikwasa munne okwetooloola emmeeza. Mu kaseera kano mwami Piri ye yagirina, wabula yali tannaginywako n'ayagala banne abasimbeyokko obugambo. Yatandika na kubategeeza nga bwe babuganya essanyu era nga banne bonna bwe baali okutuuka ku kaseera ako, era nti akaseera akalaga nti okutyaŋŋana obuteesigaŋŋana wakati w'Abawansolo n'abantu nti byali biweddewo. Mbwedda abaana b'abantu weewaawo sigamba nti ye oba banne abaali batudde ku mmeeza awo, naye mbu abaana b'abantu baanyoomoolanga nnyo Bawansolo. Emirundi mingi mbu nga waliwo n'obubonero obulagira ddala obutategeeragana wakati waabwe. Baliraanwa b'Abawansolo nga tebamaze na kufumiitiriza nako, bo baakitwalanga butwazi nti Bawansolo bonna mbu bano bayinza n'okujemesa ensolo zaabwe, so nga ebyo byonna mu byali byappa. Mbu olunaku olwo baali bazibuse nnyo amaaso bwe baalambula emirimu gy'Abawansolo, kubanga ye yali akirabye nti teriyo maka galimu mpisa nga maka g'Abawansolo. Kwe kuleeta ekyokulabirako eky'Abawansolo be baali basanze mu nnimiro nga bakola obuteebalira. Bawansolo bano baalabika nti emmere balya mpime, so nga mu kukola tebamanyiiyo bannaabwe, nti era waliwo ebintu ebirala nfaafa bye baali bayize, era nabo bye baali bagenda okutandika ewaabwe. Yamaliriza nga ayongera okubakalaatira ekintu ekikulu kimu, nti tewaliiwo nsonga ebattiŋŋanya, bonna balina ebigendererwa bye bimu. Ekintu ekiyitibwa mupakasi, babe Bawansolo babe babaana b'abantu, nti kye kimu wonna. Ng'amaliriza buli omu yamusaba ayimuke akwate empaawo ye yeekamirire, ng'ayagaliza amaka g'Abawansolo obulamu obulungi. Engalo n'enseko bye byaddirira. Bawambizi abataamatira na kukuba mu ngalo baatandika okusambagala nga basiriikiridde. Nnyinimu naye yayagala okubasuulayo obugambo. Ye yatandika bw'ati. Omumanyi Napoleon yagamba nti bannange, nange ndi musanyufu nnyo nga munnaffe bw'agambye okulaba nti tutuuse ku kaseera kano ak'okutegeeragana, okusisinkana, okutuulako awamu nga tewalaatya munne. Okumalira ddala ebbanga eddene wabaddewo abalabe abatatwagaliza mirembe nga bagenda batulumika ebigambo ebitaliiko mutwe n'amagulu, mbu twagala kujemesa nsolo zammwe. Ebyo bya bulimba. Ffe okuva gye buva ne gye bugenda twettanira nnyo ekintu kimu kiti: kuba na miriraano mirungi. Amaka gano ge mulabye gaffe wamu
tugalinako n'ebiwandiiko naye temugamba nti ga Bawansolo bonna gaffe bawambizi ffekka. Mu butuufu kambabuulireyo n'ekirala, omanyi wali we twasookera nga tukyalina ebirowoozo by'ekito buli Wansolo ng'ayita munne Sseruganda, kaakati ebyo twabiggalawo. Waliwo n'ensonga endala. Edda twagendanga ne tukumba buli Ssabbiiti mbo nga tujjukira olutalo lwaffe n'abantu, era twali tutaddewo n'akawanga k'embizzi mbu gye twayitanga jjajja waffe. Ebyo byonna twabiwera, n'ekigere ky'ensolo n'ejjembe bye twali tutadde ku bbendera yaffe ng'obubonero obulaga nti tuli Bawansolo, ebyo byonna twabiggyawo. Kyokka waabula waliwo ekintu kimu ekinsiiye ku byonna Sseruganda Piri by'ayogedde. Buli lwabadde ayogera ng'amaka gaffe agayita maka ga Bawansolo. Manyi nti kino kye ŋŋenda okubagamba mubadde temukimanyi, naye n'eryo erinnya twalikyusa dda. Ffe twaddeyo dda ku linnya lyaffe ekkadde. Bassebo, nange kambasabe buli omu akwate endeku ye anywe ng'ayagaliza omugiini gwa Menna obulamu obulungi. Bwe nkugamba nti Bawansolo abaali ebweru nga balingiza nti balina kye baategeera mu bino byonna, bepponga ejjanga ly'enkoko y'ensenke. Wabula Kirova yeetegereza ekintu kimu so ng'ate kyamulema okutegeera. Yagenda okulaba ng'enfaanana y'embizzi etandise okukyuka, zaali tezikyafaanana nga bwe zaafaanananga edda. Ye kyali ki bannange? Amaaso ge gaali gayimbadde nandiki? Bwe baamala okunywamu, bawambizi n'abagenyi baabwe baddamu okukuba amatatu, naye baali baakagakubako katono ne batandika okukaayana. Bawansolo abaali ebweru era abaali batandise okuvaawo baakomawo ne balingiza. Okukaayana kwaviiramu ddala oluyombo kakuzzi. Abagenyi ne bakabakyaza. Bonna baayogereranga kumu ate nga waggulu nnyo. Bawansolo baatunula nkaliriza, amaaso nga bwe bagajja ku wambizi ne bagazza ku muntu, ne bagajja ku muntu ne bagazza ku wambizi, ate ne bagajja ku wambizi ne bagazza ku muntu. Mwana wange, bagenda okulaba nga bawambizi bafaananira ddala abantu, era nga n'abantu bafaananira ddala bawambizi, era nga tewaliiwo njawulo yadde emu bw'eti. Oli mu pulogulaamu tuba tusome ekitabo tukiwunzise, ekitabo ekyakyusibwa jjo omukulu Kulani Makalinda n'akiteeka mu lulimi Oluganda, amaka ga Bawansolo ng'akijja mu kiro ekya George Orwell ekiyitibwa Animal Farm. Bwe tutyo bwe tukiwunzise. Ki ekisinza okukunyumira, okukutama, okukunyiiza, okukusanyusa? Tuteerewo komenti awo, tusisinkane mu kigenda okuddako gwe ku mukutu kwoba weekuumira. Ssaabasajja Kabaka awangaale.